Eriyo abazadde abamu abatabuulirira baana baabwe, nga buli kyakulya ekyesazizza ewaka omuzadde akamwenyumwenyu kajula okumutta. Abalina abaana ab'obuwala nga buli musajja gw'aleese ewaka aggyayo buggya katebe, nga tafaayo kumubuuza nti ate oli gwe wajja naye ku luli, wabula asanyukira mupya, kubanga buli mupya ajja n'akaveera. Okitegedde? Omuwala n'asombola abaana ku luggya, n'abamalayo kumpi mu nsi. Luli aleeta omusajja n'akyala, n'agamba maama ne taata leero y'ono, ne bamwaniriza kacaayi. Maama ne yeesiba gomesi ne yeekweka emabega w'oluggi, n'abuuza omuko, n'agamba tono ye mukwano gwo, maama y'oyo. Ne bamwaniriza bonna ne beeyanjula, omuko n'avaayo, nze Kyeyune Sebasitiyani. Basenga ne bavaayo, omuko akyadde apaakinze wali pulimo mu luggya, ebyokulya migaati, sooda, biki, azze kukyala, ezo engoye ne bazambala. Baabali awo emyezi 3, ate ng'omuwala azze n'omuvubuka omulala, era naye azze n'akaveera, era maama yakitegeererawo nga bukyali. N'agamba nno bano engeri gye beetunuuliramu yandiba munne. Abaana abazadde bamanyi okweyogeza ebintu ebyo. Abazadde balina liiso lya mukulu, balabira wala. Era omuzadde olw'okuba ku luli yali ebintu by'omuka eyasooka, era n'ono gw'azze naye omuzadde abalengera mu katuli ka luggi n'alaba enneemoola gye beemoola, engeri gye bavaamu mu mmotoka oba ku bbooda oba engeri gye batambulamu mu luggya. Maama aba yabirabye dda, okitegedde? Mutima n'agamba, bannange nno omwana ono, naye bannange Nakatudde ono nno yandiba munne, nteekeko ekigoye, yandiba munne, nyinza okuwemukira wano. Olabira ku maama, ate bamaama bagezi. Bw'olaba ataddeko ekigoye ng'omanya emize gya muwala we agimanyi, tanywerera ku musajja omu. Mu kifo ky'omubuulirira omuganda omusajja gwe waleeta luli ate byaba bitya, ayaniriza bwaniriza buli ajja. Okitegedde? Era abasajja abamu abalina abakazi ab'engeri eno obasaasira, kubanga omukazi ne bw'abeera ali mu muzigo gwa musajja oba mu maka ga musajja ng'alina amusigula ebbali, obadde okimanyi nti omuwala agenda n'abuulirako maama we. Okitegedde? Era n'abawala abamu abafunira embuto mu maka g'omusajja ebweru n'afuniramu olubuto, obadde okimanyi nti eyo ensonga maama agimanyaako. Omukazi asobola okuba alina amaka ng'alina bbaawe n'afunayo amuganza ebbali, by mistake n'amufunyisa olubuto. Okitegedde? N'amanya nti ndufunye, n'aguma n'agamba sigenda ddujjamu, eno ensonga njizannya naani. Nnaku 3 n'akusaba njagala kgendako mu kyalo, maama mulwadde, naye ng'alina miisoni. Olw'okuba taata tajja kubikkiriza ne baganda be, ayita maama mu lusuku ne batuula ku kitooke, n'amugamba maama omanyi nti ebintu byasobye, ate ki mwana wange, maama munnange, eby'abakazi nga bw'obimanyi, maama nsonyiwa, maama nayagalira omusajja mu maka g'omusajja, naye olubuto lwe nnina si lwa musajja. Maama ng'azikubamu ng'agamba mwana wange Nakirijjo nkoze ki kino, ng'abo basooka beekaabyamu bombi. Kumbe ne maama tabuulirira muwala we, amugamba kati tugenda kukola tutya Nakirijja ku mbeera eno, omuko bw'anaabimanya. Omwana asobola okuddamu n'agamba maama we nti maama ndi mugumu. Kasita omuwala ayogera ekyo nti ndi mugumu ng'omanya abikola abimanyi. Era yateesa n'omusiguze olw'omukwano omungi, oluusi omusiguze asinga omusajja w'omumaka okusamba akapiira. N'amugamba ono nzaalira omwana naye. Nakirijja n'agamba mmaliridde nja muzaala, kasita omusajja taatugwemu. Omusiguze n'addamu n'amugamba nti ne bw'atugwamu ndi mwetegefu okukutwala okuwasa, naye bw'aba tatuguddemu ojja kubeerayo nja kukuyambirangayo. Okitegeera? Kaakati nga bateesa ne maama, maama olubuto ng'alumanya, era maama ng'abeerayo ng'akimanyi, taata aba tabimanyi ne baganda be baba tebabimanyi, omuwala ng'akyusa akomawo mu bufumbo. Oluusi maama amulagiriddeyo n'ekkalagala akanaafaananya taata ono omwana. Okitegedde? Ng'alyoka akutega olubbobbo. Abaana bangi tebabeekebeza mu maka nga si beebo, naye ng'ate mwe bali bafaanana abaana baamu ne taata. Okitegedde? Kakati bamaama nabo bankwe, balina enkwe. Kyokka ate bamaama bonna si be bamu. Eriyo maama atuuza muwala we n'amugamba nkooye, nkooye okunsombolera nga wano abasajja ba buli budde. Eriyo bamaama abagagga mu mitima nga ye buli sukaali gw'oleeta si buli sukaali nti amuwoomera, ng'akutuuza awo n'agamba naye mwana wange olikomawa, olikomawa n'ensi nakatudde. Nakatudde nedda, funayo omuko omwo omundeetere. Naye buli budde n'onsombolera ng'abako, n'onsombolera ng'abako bannange. Ku kyalo bannange banaakiraba batya? Oluusi maama musomi, bannange banaakiraba batya? Nedda, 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 tetugaanye, tetugaanye omusajja mulungi. Naye kati ndaga omu ow'enkalakkalira, olw'okuba omuwala mwenzi, omuwala akwata bukwasi ku ttama n'atunula wansi n'agamba oba maama ali ku ki? Be bawala abanyiiga n'olaba nga takyakyala waka. Okitegedde, tayagala kugambwako, yaleetanga sukaali we yafunanga 3 n'agireetera maama, kyokka emitwalo 3 maama teyamanya nga gy'agijja, kumbe ono amala gigwira wansi nga makanika amusanyula gw'aleeta awaka, n'alyoka asombola abasajja ewaka buli gw'aleeta agamba ono mukwano gwange, ate maama olw'olumu kimuweebuulamu kuba mulimu lwe baamusanga nga ku lubimbi. Oluusi bamusanze ku lubimbi, oluusi mu ddiiro aluka kakeeka, amanyi mikwano gye gyeyo ku mirimu, naye agenda okutunuulira enneeyisa y'abaana nga babaleetedde kyayi, bw'abeera mu katuli k'oluggi alaba beeriisa, n'agamba tufudde, tufudde abaana abempemudde, ng'obwedda ali mu bulawuzi musalankwawa, omwana kirerya, omwana teyayogedde nga bayingira enju nti maama saako ekigomesi. Okitegedde? Maama n'atuula awo amanyi mikwano gye, bakozi banne bakola bonna ku mirimu. Maama bw'aba nga addako ewaka agenda ebweru oba emmanju okulingiza mu katuli k'oluggi, alengera abaana omukwano gwe basinda kweriisa bugaati biki, nga beerera n'okwerera. Maama yeewunguddemu, maama n'azikubamu n'agamba naye Namayega onkoze kiki? Kumbe Namayega mwenzi, Namayega n'ebyobuko tabimanyi, akulidde mu bibuga mu masomero ga bisulo. Maama bamusanze mu bulawuzi musalankwawa, bwedda ali mu ddiro bw'abikkula enkwawa, ebbeere ligudde likoma eno ku bisambi, ebisambi bye birera ebbeere lya nnazaala. Maama n'agamba nswadde nze. Okitegedde? Maama n'ayita muwala we n'amugamba mwana wange Namayega onnanze eki? Naye abako b'osombola buli budde mwana wange onookomawa? Mwana wange nswala ku kyalo mu bakulu bannange, ndibagamba ntya? Salawo omu tukole omukolo wano. Kumbe omuwala gw'ayogera naye wadde yamuzaala, omwana akyamuka buli budde ababirira, mwana mwenzi. Okitegedde? Tasobola musajja omu buli budde ababirira, alinga mmotoka etaliimu laadiyeeta. Okitegedde? Akati omwana ng'afuna entondo ng'anyiiga, bazadde bangi nnyo b'owulira oba bannange gundi yankyayira ki nga mwana we gw'ayogerako, ng'omwana yanyiiga. Omwana bulijjo alabirira maama, maama n'abeera omulwadde, omwana n'aweereza 10, omwana n'aweereza 3, n'akola ki? Naye nga ssente azijja mu bako ba njawulo. Omwana yagaana ebyokufumbirwa, bako ba njawulo, buli budde tasulirawo. Mu nkuba alina gw'akubira n'ajja, bw'aba ku mulimu alina gw'akubira n'amusanga mu ka mobile money w'akolera, awo ne bakimalirawo. Temutera kusanga emmotoka ezizannyira ku makubo, emmotoka nga yeenyeenya n'ogiyitako nga yeenyeenya n'oga emmotoka eno yayingiramu kiyenje oba erina ekintu ekibeeramu, eri mu gamese, naye ng'emmotoka yeenyeenya eri ku bbali ya kkubo, oluusi kiro. Oluusi n'osanga emmotoka mu ttale eyo, ffe abatera okutambulatambula okunoga eddagala, oluusi tuyitaayita mu ttale eyo oba oluusi kutwala bazzukulu kkuma byoto, n'osanga emmotoka erina weeri ku ttale, naye ng'emmotoka ezannyedde eno edda eri n'oga emmotoka eno oba erimu gamese. Okitegedde? Kati abawala bwe batyo bw'obagambako toddamu kulya kuzize, kubanga ssente azifuna mu bulungi na mu bubi. Afuba okulaba ng'azinoonya, n'agonza omumiro, n'agonza olulimi, eriiso n'alikola ne liba lya ndege, ekisiga lipusitiiki okusobola okumulaba n'okufuna ensimbi. Maama alowooza muwala we ali mu Kampala akola, kumbe muwala we si byebyo. Buli mukwano gwe gw'olaba aleese gwe gw'owooza bakola bonna ku mirimu, maama abuulirako bakulu banne ku mulirwano, mwattu nno Namayega yabadde wano, yazze ne banne baakola nabo, kumbe muko. Okitegedde? Kale nno abazadde nabo beetaaga okutuuza abaana N'amugamba naye abalenzi bondeetera lumu ndiswala. Okitegedde, abaana abamu bantondo tebaagala kubuulirirwa, naye ng'abazadde bandibadde bakola ensonga eyo. Abazadde abasinga obungi alera buli mwana amuleeteddwa. Omuwala ne bw'azaala ku ono n'oli, buli mwana gw'aleeta maama amulera, buli mwana gw'aleeta maama amulera. Kaakati gwe oba omuyina ng'omwana asooka wa musajja mulala, n'addako wa musajja mulala, n'eyaddako wa musajja mulala. Kaakati maama n'omukazi gw'oyina onoowaaba wa? Emisango n'ogitwalawa nga musoowaganye. Ebintu ebisinga mubigemenga nga bukyali. Bwe munaasoowagana emisango ogenda gitwalawa? Otegedde omwana eyasooka wa musajja mulala n'amutwala ewa maama oyo n'amulera. Maama ateekwa okuba omukoyo yamwagalanga nnyo. Omuwala n'afuna omuko omulala naye n'amuzaalira omwana era akazzukulu maama yakayina. Oyo naye omuko maama yamwagalanga nnyo, temumanyi bye baatuukako. N'afuna omuko omulala n'amuzaalamu omwana era maama akazzukulu yakayina. Kaakati gwe oli waakuna, oli waakuna naawe omufunyisizza olubuto. Ayinza okuba nga maama ayaniriza kizze. Abantu abasinga mukebere ne mu nnyumba ze muwasaamu. Mulabe background, maama ali atya mu bufumbo ne sezaala. Background, omukazi gw'owasa maama yafumbirwa maka ga kitaabwe myaka emeka? Yagumiikiriza, yagumamu. Tetuganye eriyo bamaama abanoba olw'empisa z'abasajja ng'omusajja ali tabeereka naye, ekyo kiwulirwa. Era omuka asobola okubuuliriza n'amanya nti maama yafumbirwa ebbanga, yafumba, yafumbira ku bugobi, yalemererwa bulemererwa. Omuwala yenna bw'omuwasa nga maama tali mu bufumbo, naawe funa okunoonyereza. Maama bw'aba teyaguma, maama bw'aba yabuukayo bubuusi n'ayagala ono n'oli, manya nti n'omuwala bwe kiri. Naye kyokka mulimu abawala abamu abatagendera ku ndowooza z'abamaama. Mulimu abawala abamu abakulidde ku nnaku, maama amukulizza mu muzigo, maama yeekyanga ne kitaabwe n'anobayo. Omuwala n'ajja atunuulira embeera maama gy'ayiseemu n'enkuza gy'abakuzizzaamu ey'ekinaku, omuwala n'agamba bwe nfuna boyfriend nja kufuba okulaba nga munywererako. Si wonna. Kyebava bakugamba nti abantu tebafaanana. Okitegedde, tebafaanana. Naye omuko olina ofuba okulaba nga mukyala wo omumanya, okwemanya, okusonyiwagananga mu nsobi. Kubanga ne gye tuwaaba ojja kusanga abazadde tebakyali bonna. Kati owaabe nga maama yanobayo, maama akuddemu ki? Maama mu kifo ky'okukuutira muwala we nti nywerera ku musajja naffe twaguma, anaamugumiza ku ki? Nga naye yafumbayo myezi bwezi n'anoba n'olubuto. Okitegedde, kati ebiseera ebisinga abafumbo naffe twekumeekumenga wamu, tusonyiwaganenga, twagalane, ebisobye tubituulirenga tubyogereko. Okitegedde, ekikunyizza n'ekikuyitiriddeko tutuulenga ku mmeeza emu twebuulirire. Tuza mukazi wo omugambe mukwano nkwagala, naye bwe mba luli nakusobya nsonyiwa, ensobi zibaawo. Bambi abakazi bwe mwetondera awulira mangu, ate omukazi bw'otamwetondera n'olaga eryami, emitima gyabwe gimanyi okukaluba naye nga takubuulidde, nga takulaze, omutima ne gukaluba. Abakazi mwe basirikira muno mu bunafu bwabwe, bw'asitula okunyiiga mu mutima anyiigira ddala, takisangula, afuna omutima omukalubu ogulinga ejjinja, n'ateekateeka ne ki ekiyinza okuddako. Omukazi bw'atandika okupulaninga ku mbeera z'okwawukana tezikoma. Era bw'otamwetondera omutima gwe buli kadde gwongerako. Bwe nnaaba nvudde wano ngenda kukola ntya? Buli budde ayongerako, buli lunaku olukyayongerako. Kyokka ate omukazi osobola omusitoopinga. Mukazi wo mwali babiri ne mwefuna, wamusuubiza luli nti I love you, era n'okola n'endagaano n'omugamba I promise okubeera naawe emirembe gyonna. Ddamu omugambe ebigambo ebyo singa waba watuuseewo embeera enzibu. Naawe omukyala weetondere omwami nga waliwo ensobi zonna. Omwami fiisanga yakadde onyumyengamu ne mukyala wo. Omwami okuva eri obuvi n'otuukira ku TV n'odda ku WhatsApp ne weebaka weebasi mu buliri ne mukoma ku kya kukubuuzaako kyokka n'okuteerawo emmere. Oluusi ovuddeyo kkuse n'ogamba nti saagala. Omukazi atuuka ekiseera ng'alinga eyafumbirwa enju. Omukyala ayagala okutuulako mu maaso go ng'alaba olya. Omukyala ayagala okuwaana ku by'ofumbye, omugambe naye mukwano weebale kusiika muceere guno, enkoko eno empoomedde. Abakazi ebimu ebibagumya emitima si bingi, okitegedde, tebiba bingi bye tunoonya, buntu butono nnyo butuluma ffe bwe tunoonya, tebiba bingi bye tunoonya, obwo butono ennyo bwe munyooma ffe bwe tunoonya. Okitegedde, obwo obutono ennyo gwe bw'olaba ng'obutaliimu, okumugamba nti enkoko gye wafumbye ate olwaleero esusse. Omukazi kyongera ne kimufumbyayo emyaka 2. Omukazi okumugamba nti naye buli lw'oyambala akateeteeyi ako onyirira, aba alabira ddala nga bye wandiwaanye bali oli mu biwaana ye. Okitegedde, omukazi okumugamba nti jangu ontuleko wano ku lusegere, bibanyumira nnyo. Okubeera naye oba mu kitanda n'omugamba mukyala wange gw'obasinga, ne bw'oba gye wayitidde olina be wawaanye tebimukwatako, ne bw'oba olina b'osuusuuta gy'oyitira tebimukwatako, ne bw'oba olina gw'okwana gy'oyitira tebimukwatako. Okitegedde? N'olwekyo bannyabo ne bassebo, mwekwatenga bulungi, mwagalane. Ekyo ky'omuwaana awo kye kikye. Eri bw'oba tomulaze, kubanga abasajja oluusi kizibu okusanga omusajja ng'ateredde wamu, naye ebyo eri by'obeeramu tebimukwatako kuba teyabitegedde. Ky'omuwaana wano kye kikye, ky'omuwa wano kye kikye, ky'omwagalamu kye kikye. Ebigambo ebirungi by'oyogera naye wano bye bibye. Mufisize obudde oyogere naye ebigambo ebiwooma, ebigambo ebirungi, omugumye, omusonyiwe mu ekyo ky'aba yakusobezza. Tosiba busungu. Bw'onooba tosiba busungu, ne tajja kusiba busungu. Biri ebikwatagana gy'oyita eno tobimulaga, naye naawe eno mulage nti ye nnamba emu. Omukyala wo waka tasingika, era y'oyo omwagale, omusuubize buli kimu, naye nga by'omusuubiza ebimu obituukiriza. Tebeetaaga kuguumaaza, tebeetaaga kulumya mitima, emitima gyabwe minafu, gikowa mangu, ate bwe gikaluba gikaluba nnyo. Bw'oba olina muganzi wo nga mwafunamu okukyankalana, mukubire ku ssimu omugambe nti nkyakwagala, omugambe nali nkwagala, bizibu bya nsi. Ayinza okuba tafunanga, mukyasobola okuddiŋŋana, mukyasobola okuddamu ne mwagalana, kuba naye yali akwagala, yali munno. Ensobi zibaawo, ensobi muzifuule nga missed call. Mukuume omukwano, mukuume laavu, ebigambo biri bye mwayogera mu ntandikwa okubikuuma. Ekiseera bwe kituuka nga ng'oyita munno akakazi, nga n'omukazi akuyita akasajja, ne mutuuka okugamba nti saamanya natomera oba nali ndabawa, gaba tegakyali maka. Mugasalire mangu amagezi, muddemu mwekwane nga luli, muddemu okweyisa nga luli. Omukyala oba toli muyonjo, okomyewo obuyonjo buli ng'omusajja akukwana. Abakyala abamu bw'azaala olw'okuba amanyidde bbaawe n'amufuula kyakumanyiira, engoye mwe yayonserezza omwana, engoye ziwunya omukka ze yasiibyemu tazikyusa, n'otuuka okutuuka mu kisenge kya bbaawo nga bwe n'owunya omukka. Okunaaba, abakyala banaaba ebitundu bingi, naye nga yakomye kunaaba ku makya, oluusi mu ttuntu. Okitegedde, okukuuma amaka gammwe nga gali wamu, okwagalana, okukuuma obuyonjo, okukuuma laavu, okukuuma ebisuubizo, okukuuma okusonyiwagananga. Okitegedde, ebintu bingi nnyo mu maka bye mulina okukuuma, okweyiga, okwemanya, bwange kino takyagala, kino tekimunyumira, nange mukyala wange kino takyagala, tayagala kuyingira ssaawa 6 zimunyiiza n'asiba sumbuusa. Okitegedde, naawe nnyini okutuula wekka n'olowooza n'ogaa nti naye kino kankikyuseemu, wadde ndi musajja, wadde mboggola, wadde nnina amaanyi, naye kankwatagane ne mukazi wange ku biki by'ayagala. Amaka gasobola okuwangaala, buli omu abeere nnamwandu wa munne, ssemwandu wa munne, ozaale abaana wamu. Bw'ataba lubaale, bwe zitaba mpewo za kika nga ze zikwawudde ku mwagalwawo, kisoboka era osobola okubeera naye emirembe gyonna, okuggyako nga waliwo ekizibu ekiyingidde wakati wammwe ekiyinza okubaawula, gamba ng'empewo z'ekika zaawula nnyo abaagalana, naddala kubanga zo zigamba nti tuwasa nju, tuwasa bika, mukazi gw'olina si ye waffe. Bwe kitaba kizibu ekyo, mukyala wo okyayinza okuba naye, okyayinza okumwekuumirako, naawe mukazi gwe okyayinza okwekuumira ku bbaawo, okyayinza okuba naye. Tosalawo mangu, temusalangawo bwe mutyo, temunyiganga kukuma busungu, temunyiganga kutuuka kulwanagana. Bakulu na bakulu, mukulu munno tasaanidde kukaaba. Ekinaaleetawo olutalo n'empi n'emiggo, mukinogere eddagala nga muli mu kisenge. Olutalo terwandifulumyenga mu kisenge, olutalo lwandikomyenga ku babiri. Olutalo kugenda ewa neighbor mwandiruzikizizza mwekka na mwekka. Omukazi okutuula wansi n'ofukamirira bbaawo n'omugamba, mwami ebyo tubireke, naawe omwami ne weetoowaliza bbaawo, kubanga omukwano kuswala. Eno bwe mubeera mu bantu, omusajja tasobola kufukamirira mukazi, n'ate bwe gutuuka mu kisenge omukazi afukamirira omusajja, afukamirira omukazi. Okitegedde? Kubanga era temusobola kuzaala baana ng'omusajja tafukamidde. Bw'obanga mu kuzaala abaana omusajja ofukamira, kitegeeza nti mwenkanankana mu kisenge. Eno mu bantu temwenkanankana, mu bantu omukazi akkakkana, omusajja n'atuula ku ntebe. N'ate mu love, love ebenkanyankanya, kubanga n'okufuna love y'omukyala nga muli mu kisenge, omwami asooka kufukamira. N'olwekyo ekisenge kirala, n'embeera z'abantu eno gye babalaba birala. Ekisenge omukyala bw'atuula wansi, naawe omwami tuula wansi, amaloboozi gakyuke, omugambe mukyala, mukyala nedda, mukyala nkwagala, mukyala nsonyiwa, mukyala ensobi zibaawo, mukyala ebyo tubireke, mukyala nkyakwagala. Okitegedde? Naawe omukyala weetoowalize ebbaawo, omugambe nti nkyakwagala mukwano. Ate ne waba agenze ku mulimu, nkubire kasimu omugambe mwami nkyakwagala, yeggwe olubeerera, sisuubirayo mulala, yeggwe. Kansubire nti ebigambo bino abalina abaagalwa baabwe, abalina obunyiivu mu baagalwa bwabwe, kansubire nti ebimu bijja kulongooka, enteeseganya zijja kubaawo, kwetonderegana, kusonyiwagana, okukuuma love, omukwano gwe gwe mwatondawo n'ebisuubizo bye mwesuubiza, okwewa, okwewa, okugaba, okubudaabuda bannammwe, okubabuulirira n'okubabeererawo. Ebiseera ebisinga abaami ffe tuba bataata b'abakazi baffe, kubanga endowooza z'abakazi baffe ezisinga ziba nnafu, ziriwo okubuddibwabudibwa, babanga baana bato. Omwami oba mu kiti ng'ekya kitaawe, omwagala, oli bbaawe, omuzaalamu abaana, ate era tokoowa kumubuulirira n'okumugumya n'okufuuka omuntu omukulu gy'ali. Amaka gajja kuwangaala, gajja kubeerawo. Bwe zitaba mpewo za kika nga ze zibaawudde, kisoboka mukyayinza okubeera mwenna, gakyayinza okuba amaka olubeerera. Mbaagaliza olunaku olulungi, mbaagaliza okwebudaabudanga, okwagalana. Love, love, love teyeetaaga bantu baawukanayawukana, love teyeetaaga kumansa, love teyeetaaga buli musajja n'akumanya, buli omu n'akumanya. Love yeetaaga ekitiibwa ng'okikuumira wamu. Sowaani emu mw'oliira, sowaani emu yeetaaga eyo. Okuggyako obutanwa oba mpewo za kika, awo n'okyusa essowaani. Naye mbaagaliza ebiseera ebirungi. Abalina abakyala ababiri, eyo nayo si nsobi, ako kalombolombo mu bika eby'enjawulo mu bajjajjaffe byalimu. Era n'abakyala ng'olina omwami abalina babiri, ky'oba olina okumanya ensi tekomye y'oyo, mwagale. Okitegedde? Mwagalane, si kyesitazo, kubanga amayumba agasinga tubirabamu. Omwami ng'alina abakyala babiri oba abakyala basatu, bw'aba ng'abanjudde mu lwatu, oguma n'ofumba n'embeera mwenna, kubanga ebyomukwano Katonda ye yabikola. Okitegedde? Era oyinza okumuleka n'ogenda ne gy'olaze nga naye bw'ali. N'olwekyo kwekuumira awo, kwagalanira awo. Omusajja mpa, omusajja ndabirira, omusajja mbudaabuda, nfisiza obudde, kimala. Muzaale abaana, obazaale mu musajja omu, ate osobola okukuumirawo obulamu. Weewaawo, yenze Omulangira Jjuuko Nabuddu.